ng'ennaku z'omwezi kkumi omwezi guno obukiiko bw'abassentebe b'ebyalo okuli LC1 n'ey'okubiri ekisanja kyabwe kyaggwako wabula gavumenti n'eraga nga bw'eterina nteekateeka yonna yakutegeka kulonda ku bifo bino ng'egamba nti ensimbi mu kiseera kino teziriiwo. Kino nno kireeseewo okukubagana Empawa ku kirina okukolebwa ng'abamu ku bassentebe ebintu ebibaawo obuyinza gamba nga sitampu ne ofiisi baabizaayo dda kyokka abalala bakyagugubidde nabo era ne ofiisi baziremeddemu nga bagamba nti tebalina gye balaga. Balawo ebigambo by'okwogerako nti kubanga mulina okuvaawo kubanga ekisanja kyaggwako ebyo byakwogerako bwogezi si ffe tusinga okwetaaga okubeera mu ofiisi. Be basinga okwetaaga obuweereza bwaffe nga tuli mu offices ezo. Bo bassentebe mu ggombolola ye Kawempe abakulembeddwamu Vincent Serunjoje bagamba nti bakyalina ebintu nga stamp wamu ne office ebibawo obuyinza abakulembeze abalala kye bawakanya. But wa stamp wa gavumenti ye yazituwa naye tennaba zinona tennakola nteekateeka ya zinona n'olwekyo tuba tukyalina ze tuyita instruments of power. Ebyo ebituwa obuyinza okubeera mu zi office tukyalina okukola emirimu gya office. Ssentebe ateekwa okubeerawo okusalirwa ddawo ssentebe omulala. Ssentebe tasobola kuvaawo ekya tusobola kubeerawo nga tekirina mukulembeze. Yo mukubiriza olukiiko lw'eggombolola ye Kawempe Justice Akampula wamu ne bakansala bagamba nti ssentebe ena neetantala okukola ebbaluwa yonna mu kiseera kino ajja kuba alidde kamanye ng'akoza n'owebbwa kuba ajja kuba akikoze mu bumenyi bw'amateeka. Bw'avaayo n'agamba nti ye alagidde nti obukiiko weebuli. Of course aba anyumya mboozi. Fena fena tukimanyi nti obukiiko bwagwako. Abeero si yonna gye bali bakolera mu bukyamu. Era ne we baba sayininze ku ttaka bakolera mu bukyamu y'endagaano nfu. Sisuubirayo agenda kuwaabira Kibirige nga Kiyemaani wa Ssekati. Wabula nsuubirayo agenda okuwaabira gavumenti ekyatulemezza mu bukulembeze. Bo bagamba nti eggwanga mu kiseera kino liri mu kabi akatagambika olw'abakulembeze b'ebyalo ebisanja byabwe okuggwako nga kino gavumenti erabika ng'ekikola kagenderere ng'omukadde akogga. Era ojja kulabanga mu makooti nga ssentebe Kabwago aleese ebbaluwa yiye, ssentebe ye Kamyanga naye aleese yiye, kubanga bassentebe baakoze ki? Baavuddewo kati buli muntu mu maka ge ye ssentebe w'ekyalo. Vaaki mu ky'ekyalo okubeerako nga tewali mukulembeze, ebintu ebigwawo enkya n'eggulo essaawa yonna byetaaga omuntu anaabituukirirako. Okutuuka okwogera bino kidiridde Mmeeya Serunjoje w'eddembe okutegeeza bassentebe nga bwe bakyalina okubeera mu ofiisi zaabwe bakole era baweereze bannakawempe awatali abakuba ku mukono. Nze ngamba weeziri tetusobola kubeera na vacuum ya bukulembeze era nsigala ngamba ero situmu kyali mu ofiisi mpaka ngamba gambye stampu muzinzirize. LC1 mukyali mu ofiisi mpaka ngamba gambye stampu mukole ki? Ate nange sobola kuziba jako nga sirina agenda kubaddira mbigere. Mmeeya Serunjoje agamba nti tasobola kukulembera Kawempe nga tewali bukulembeze bwa byalo kubanga tasobola kutalaga Kawempe sako n'okumanya ebigenda mu maaso wonna ng'ayongeddeko nti obulagajavu bwa gavumenti ya wakati bwe buviiriddeko embeera ekika kino. Ono awakanyizza n'ebigambibwa nti ali mu kuwaabya bassentebe n'ategeeza nti bano tebaweereza ye ng'omuntu wabula baweereza bannakawempe okutwaliza awamu. No tewaliwo kubawabya, nze kye mmanyi kiri kimu nti mbagamba basigale nga baweereza bannakawempe era kye nkola sikikola ku lwange nti bagenda kuba baweereza nze. Abakulembeze mu ggombolola eno balonze obukiiko okuli ak'abantu abaliko obulemu, akakiiko akatawulula enkaayana z'ettaka mu Kawempe, kkooti etawulula enkaayana ez'enjawulo ku mutendero gw'eggombolola wamu n'obulala. Kiza Peter yakusakidde eggulu erino ku lwa Kesi TV agaleero.